Gomuto, muto, gomuto, muto, gomuto, gomuto, kankulingu nako. Kale, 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 muto. Gwobo ngamba ki gwe batuleese wano kola mirimu ffenna sikundagira owulidde kale muto mbadde ndoza tugenda kukologana mu katono naye gwe tolabika nga bakologana gwe kapitaani oliwo Eryato lyange litambula bulungi muto. Litambula bulungi kale kale. Mwangu otu mbatwale ku ssomero wali wali enaasana. Ka mbatwale ku ssomero enaasana. Kati mwe muyomba ti muso. Ngina ngiba kuwa mwe. Mudigide ko nganze. Ono ono kati na mugambi ndi mutogera mu katonda ina yaganye. Nze sima chakula mu. Kale mwe bana bange nze mbabuulirira. Olaba buli kyonna ky'okola olina okubeerako n'engeri yaakyo kali kali nzonu yantandise nabadde wali ku byange wamma ne mwe ba viewers mukirabe muti mwe ba viewers ngambukabukamu nga yayagala kunsumbua mwe ba viewers tubuuke tulabe wamma nze naani ani yatandise ye yantandise nantandika laba byonna nankola byonna nuno nga sinaba twali kyemukozeeko Nze ka mbalabe mbalaba mbalawo. Nze wama Brian. Kwa Captain Brian. Tuwa wadao. Nge tetumanyi biyakola. Uro manyi. Gende li. Gende li. Gende li. Gende li. Gende li. Ya kukubana uri. Ate gugurocho kubye muno nyi. Gurocho kubye muno nyi. Kati gurocho muno mkubidichi. Muno mkubidichi. Muno mukubidde ki? Tukuli kizibu kyangu nze yantandise. Kati gwe naawe ngenda kukuba gwe. Ngenda kukuba gwe. Nze ntaba nkasaaga naye nze ngenda kukuba. Ngenda kukuba. Wano obutonde bukumanyiira. Nibukumanyiira ne bukufuulunga gyabwe nze kuno kulyata na sanjako na kintu kyonna nze nzija okulya nze ojjukira ssente zange wampa nakuwa ssente zange gwe nekuwa ssente zange n'ogaana okuzimpa gwe sente zange nga tozimpadde impa sente zange gwe ani yakugamba babanja boosi okuva lwakumaka nga bakugamba babanja boosi osobola okuvaako osobola omasituko webale no webale nyo kale tugende pali boosi Yo, katugenda kulumba eyo emmere tujje yonna nzijjukira ndowooza mulaba yo kati gwe tukole pulaani naye wondyamu olu kati tugenda emmere eyo tujje giba digwe gwe oli wasuze eyo emmere nakugambye tugenda giba leero eyo emmere si ya leero gwe nyinza okukuba akabazi gwe omusako mulindeko ediru nagibaddemu Eyo diru ya mele tugenda jiba mu 2020. 2020, kati 2020 yachi. Ya, na ye gwe oliwo. Gwe, chiche chukulese. Eye mele tu ino jiba lili yo. Eye mele tu ino jiba lilo. Kati tugenda jiba tutia, atu ino jiba. Tujajiba, kala nze pai, nze.